tiguno omwaka abantu bakulinde ku Freedom City ngabo batera ngokola guno nti nakachikole mekagumu bani dedoza ngo gujja nchaga sagala sazino sagala stress njera kuba bukubindo guno omwaka toyagala stress ani ali stress bachara nedda mani nedda mani endonge eno kati manyi na ebuvulongo oli mchivu chiku uba mubalali wano mubalali wane ebintu ate nkube to nye sage good day okwani yaba for what you say de chi ya nkuba aya manyi kogo mungi kuba stage mukugwa abaina kwa side bili abamunga bali team mukuba abalala team mwenda omusajja akoze nnyo yensonga kulwaki ndasu ya feri weri okay yadda akyankalanyiza bangi omumanyi wa mipu I know naye ng'omuyimbi kyali kimu yali akyetaaga nga legend yali akyetaaga ate bamina yimukwati wannaku kuba ate ebyo kuddamu kutonya lyayi zano ziri saakulabye mu ggwanga twebaza kuba nga saaliyo saaliyo naliko walalako ate bye ebiseera obugalo nange accident zinafuna so abayimbi bana babadenga bajja bamukuba ebiso nga bemisumali ate bakyaliibo ababadde bemisumali bakyaliibo naawe akaseera ako abantu olina kubakakaseera kabanga ka mikolo bakufiirwa musooka ne muteka differences as said ne mugamba katuke tuyambe muganda waffe agende bamukuba embaga oba tugende tutekeyo muganda waffe wansi so eno embaga ya kamiliyoni yabadde yagyetaaga kubanga maanyi bizubiba debingi nyo wa doctor so era nebaza mukama katondo okubanga ya biyamba show yenegenda bulungi legend netambula bulungi omulaba musajja wattu yabai mukwano kuyamba gananga mukwata gana buli wembeera kutuuka kolowa batuliitira tubalwanyisa me and you my love ngamba Inchuba, baby, inside number, Tibetala number, Inchenjagala Inchuba, baby, inside, yeah, yo, love you, girl, yeah. Mukwano kuyambagananga tukwatagana oli wembeera nkutuuka kugaula batuliitira tubalwanyisa me and you my love byobo yogera obijja wiibyo byobo nyumiza nkwagala nenini Diamonds, I'll catch you not to chimari them Dubai. Yula, it's gonna be my first time. Okugwamu love is gonna be my first time. In the Uganda for 2 months summertime. Got it to be coded like it's our last time. Keep on dance for me, na na na. Keep on wine for me, na na na. You want your business, na na na. Na na na. Na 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 na. My baby shake that booty, na na na. Keep on waiting for me, na na na. Yeah. With your money, chime on coolings. You didn't go away with Abu Zimikani, no tetan can you put to cake on Manioli Wonder? Well, Manu Bajik Bao Mupida, Mabiga, Many, be to be Mupida, Many Mupu, Messa. I had Manu Bajik Bompida, we mug is one man you. No, Manu Bajik Bompida, with your soap, I let you, remark is one man you to reach again, that you come. Dimuagizwa what a Bible year for the ways of Nico Gabet is a Johnny Blaq and Antegate, sit a midday at the Chintucho, and the John Blaq as a journey and take it. Ngatona Nuako at the Charing at Tonto, Sina Nuako at the Charing at Tonto. Ungo take it a balloon and take it a balloon. Olimuagizi, Dimuagizwa Manchester United. Era bwe wajikuba bwe yaliyeza nyana ase wakola statement no gamba nti ase no bwe kuba mani yu ogenda kutandika kuyimba nyimba zaruzo nentandika no tandika hatugenda kuba oluyimba runo nanana bwe tuwulira mu ekigambo ky'Oluganda ngatunnyonnyola kyo kyajja kitya nagamba ngenda kuyimba mu luzungu ogenda tandika kuyimba nga Justin Bieber kati mulimu oluzungu leka kubuza abuza bantu wagamba Man U singa sene kuba Man U todda mu Luganda zindi wabaka oli
naye njagala abantu basigire kifana kanase no tumanyige muva mwebamu kusigire kifana wagamba ati keba jikuba otandika kuyimba ruzungu tata tutusewa oruzungu kisokera dala nduyimbye nduyimbye okweru maneru mie nkuyimbye era nyimbe singe ziri mu ruzungu ziri mu studio. Well, tuline John Blaq onako rwalero neranga tugenzo kubanga ate tukomawo ngasinabera kugenda ate mukumula muko katono nyonga twabade twamugambi abeko obubaka yenga kojja wa maka kuba tuli mu industry yemu ya ndongo gwenga kojja wa maka gana agendo ngo bubaka kibo wali bade gravity nga busindikira gravity ate era bubaka ki bo wali yagado kwali jenda le Dr. Jose Chameleon. The mic is yours now. It is soka chemanyi ku gravity. Gravity omuntu atakweka kintu wali omuntu akweka naga mamina yabuni chanya kati gravity omuntu ngechimuluma achogeranga ichimulumie ichimusanyisiza na achogeranga ichimusanyisiza kati Dr. Chameleon oyo kati first born family ye mwana asoka yakuziza bano bonna bano feba gravity bano oyogerera mu line ya kutya nyo Chameleon oyogerera mu line ya ngasi sikutya Chameleon omutya John simutya yati kiti yogerera mu respect okutya kwanja ulone respect bana manyo omutya no simutya but I respect him kakati gravity na yakuze mulaba ageze a level ayambuka erepo mwali mu advance tikati ya sensoro mugamba ya dewali wo butakanya ekisokera dalo butakanya obo nga family bali ebintu bitalina bela mu dio nga bya kisenge ni waba ebintu otaina kuogera mulaba gravity ate iyo mutya wakono mutya no kamala bana nda simutya just change agara mutya no mwatulira kati industry eno ndiwova yetu tunachiteka mu mauli le bichi bichi obozeze mu dilo muri abageni bade manyoti abazadde bona yate gravity utya wachi ebintu byogere mu rwatu chemugamba chiri chimu gamba nti gravity ne Chameleon muri ba Luganda mwani bade ka be mikwano byenne nja ukaneza aliwo musobolo sonyuwa gana kuba na film kama katonde yatu tonda atisonyuwa tukole ebintu bingi oyogerera mu line ya kojja nge ya kojja sala kwaula nsoro kitegera kwa fita ine nsonga ye nsonga ki sijimanyi just yakamba bayimbi bane mujimanyi yakanti me yana bane babuza bayimbi bananga bamu babimanyiko anti abamu bo muku bachali ba gravity bemanyi e gravity yanta sale mu Kabenje chali wa semina ko bizibura ko bizibwa muri nako byobo kuwe mulanyo gravity ovu performing wali mukuyimba ayagala kuyingirira musebo ayagala mbwa jembo ajikuba nyombo ewe nga gochaliwo ate lina mugaye chitwe che nimwe atonyingirira yana nyingirira naye nange mulize oge omulize nga kwaliye ganye nga ganye omanyika kibuli kimu omaliriza buli kimu bano omaliriza gravity I know buzibu obuzibu bo ina naye kuyingira mwabo wali wakati mu performance na sasula yo DJ ani mukuyingira ateka DJ na sasula yo DJ na akubaya yo DJ we nga gamba obocha ya ula center ina gizo ulira omutuju you chunga covid my girl fire mobile go go kuba banje mo kampala fire love go mo kampala to low om timu gulino ku yo patulo nji voga ku vajinja paka kampala zija to mi girl chambanku wa wamala mo baby girl o womanga cha yimata nze wamala mo baby girl tuli ulira ku John Blaq nga abulirira abenzi baba abantu nga abawaye oluyimba nga olulira obadde oyimba olw'abaana bange olwa Fred Sebata ne buli kaseera tulira owaana bakazi era owaana mumyufu lulina owaana owa green lulina owaana owa Blaq John Blaq tukitwale nti ye muyimbi wa nnyimba za laavu talibulirirayo ku bantu kuba Sebata gw'obadde ogegeenyawo yakuba n'agamba nti baana bange era bwe mulimu ekkalaamu aliremu ekkalaamu tandajaniranga kati John Blaq yajja ddi mu line yeyo andi kati sawa zino buli kimchi bana nkaseera kacho sawa zino kansokemba kuwa muhabbati gugweyo kuba sawa zino singa ntane okutana okwe wajaga makati ono msajja ono mwana omuto wa kuya bichi bya mami manya wali sometimes you know choga ba gwa kubira ngoma mwana omuto takubira mukuru ngoma akubira nozi naye nga tayina kyayogera kati gwa mukuru ne yetera mu twagala tukuyire kongo yimba ku nyimbe ezo kuli embuzi yimba ku kuwerera abana amana njagala radio yagenda okufanga ngatabuliride ku bantu naye radio yayimba oluyimba lwatwala abana basome
Ekyo kituufu. Kati nanga akaseera agenda tuuka nziyimba era gye ziri ennyimba nnyingi zibuulirira. Kati ngenda tandika n'okulumba nga nnumba mbika. Anedda, olina okuba nga weetegese bulungi. Kyemanyi kati oyaga naawe oyagala kulumba Kamiiri. Manyi kati mumusobola. Muyimbi ki gw'owulira gw'oyagala olumba? Kuba kati ogambye olina z'oteekateeka okufulumya nga zikuba abantu. Nze ennyimba zange sizababbebono. Ennyimba zange si zakuzaala wa si zakuwalana zakubuulira. Mpola mpola anababbebono. Musajja wattu bawazi we na omuyayi we magere gw'oyagala okugira. Nzaani. Bono ji kati be basatu betwagala okugira baveeyo. Nedda ti ogambye. Kyemanyi be mulwanako. Generation eno eyammwe. Erowooza nti etuuse waawo kyobola bakenze mabega awo yagamba nti yedde bali abasatu takola ki tababala ye eraba eri waggulu waabwe nti yabayisa kati n'abayimbi bonna abali awo ba Gravity, ba John Blaq, ba Fit for Maker baagala kujja awo waggulu waawo kati bw'ogamba nti njagala kuba yeziba. Kati nawo olaba we bali oba oli ku basatu abo olaba we bali oba jajalaga digwa oliko wulira olaba we bali abasatu tekyebazu kabuzukus ne babeerawo bakikolerera so naffe tulina kukola nabo balina be beegomba abayimbi waliwo otuuka n'owulira nga olyawo nedda mukama wange fe abamanyi ebizibu byaffe muganda wange sinnatuukawo nera nina bantuuseewo si kyekikulu kyenjagala njala kuba mu bulamu bulungi kuba nabo kati kuba n'abayimbi abasatu big size bebe cool Bobby Wine Dr. Jose Chameleon muyimbi ki gw'owulira nga bwakirisi bwe bakusabayo ennyimba z'ettaano nga tosooka kuzirowooza bulowooza abayimbi ekyawunyisa bonna ennyimba zaabwe bw'ozinsaba ettaano nzikuwa kibuzo tokibuuka anti gwe zinsabola nga taddeko katayima nga si byakulowooza nnyo bonna mpataano eza bebe kulu eza bebe kulu kasepiki It's my life, mind your business. Love you every day. Chiwani siye mbada. Omwana wabangi nomulu miyabu ocho. Ayini kaya mao ya soso kuwakana nagamba neda mkuru wangu. Ochitegira. Chiwani, bada, nyimbira kabaka wange. Ezo satu. Neruno lwa corruptioni. Ezo corruptioni. Ghetto. Ewa ghetto. Nyimbira kabaka wange. Mani ingata imanga yoka imba. No, nyimbira kabaka wange. Uruzemu. Kabaka wange sinda muda. Mwama mzemu. Zetano. Kamiliyoni. Tulina bayuda, tulina chipepeo, tulina mama roda, tulina chigwarero, tulina... Anti checho, ula mwache mugamba, kasona niko buta, buta nangu. Championi, tulina championi, anko, tulina... Kamiliyoni sebo, buna bazikuba. Asaja bazikuba, somne, chibuzo changete chivade nyo kumpa nyima. Na who do you na give more respect in Bogamanti? Kubasa tuwa no? Obasenge kutya. How do you? Obasatu obasenge kutya musically. Musically. Chameleon yali wagulu. Yali munamba emu. Which watu yali munamba ki? Ki watu leka bere munamba 3. Bobby abere munamba 2. Kawida ya chikaziri 10 ezise kusawa mwenda. Bea John Blaq kana kaimba kapia. Au wenyini John wetu agaro kumanyira. Bikole nga is this song title. Yeah, Bikole. Then producer. Producer Daddy Andre. Omwandisi. Omwandisi kasada ni Daddy Andre. Omwandisi kasada. Huyu ni John Blaq. Ni Daddy Andre. Nacho buzaba. Uliimba bwe ya ruandika. Ni Daddy Andre. Mwanyi Daddy Andre tata wangi. Aba ino kudirecting. Achari mnukule. Nyo ate kati pasta. Nakuwa mwa amanyi kumwana oyo. Tacha ali mulokole kati pasta. Anyonyola. Tula malina akunyonyola no kati baneje. Edi Andre chande se chilala. Andre sebo togera Andre nga toina budde. Andre tokoyera nga toina budde. Akunyonyola ne wera bila ne beat ze wazokuwa.
Big up on ourselves, Daddy Andre, Ndongo Kiria, Nevuga Burunji, Katene Huku ya Akabimu Ruyimba. Nze kasawa tuse wali ya gym, nema nyati katiba kazi banji, bagobaru wa gym. Bakulaba anga kanyama zero. Kanyama zero, mkanda ya gara. So watanisoo kulaba anga, nao weta go. Aba ya gara ya ambuke ya kilira ya mka kilira. By the way, yu jiba ita wanupaka ati. Eno, ndi kufo. Tonatu kajione. Nkutide. Tonaba. Yo size yo si. Lakumande tuli ku TV na ye, aba kulaba mwari bade mwe mutuburi ya eyo, ayuin kayemba. Ya wano. Auntie. Kwa kati goma nyevi, goma nyevi kubiaba sakia. Uwa ya gado msaki anga ina paka angeza joni. Okusize cha joni. Tosobola mutegeerorensi amale kuyimirira opime epime fana nga bakazi engeri kyayimiridde ati oyagala kupima bino bya wansi oba bwe muntu ngo kyonna kyayogera kyali tosobola kuwakana one pack Fiji tulaba. Iyo. Paka mazikeberera wa. Pusina pabwa no. Kani zaba gani na hafu. Ate paka ibere eno obatiji. Ochitege. Obe obala biru wa ili. Obala biru wa ili. Oli naje. Eri wa no central wa no. Ali kamo. Mikale is the song. John, uimba nuru tuagaro kugenda konga sinakuta kugenda. Yes, sir. Unanyimba ngo furumiza kumukumu. Obadene nana na chai matana, foro, in fact, foro ye wali chakuwa ngabantu wa sude daru. Foro ye wa no, wawo chai. Ye chena zura, alistabo ni okumunjao. Kubanga. Nukole radara. Umuliriza ali confused. Yes, John sir. Blaq hawaya kafurumia foro nga atabude mitweji haba atumu bala, mplaylist, musimu, muti. Magubudida. No, you wawo chai matana. Karina, tumenyemenye mukayimba kano kusinzira nga bekatambula. Six pack kanyama bikole six pack tojirina. Njion jirina just wakua zarawa. Aba no, teri iwa. Aba kula baba bajachira ba. John na John otambri. Kweri. Aba nalaba John Blaq kwenye manya tojirina. Kweri. Lakubono, ayivu nikayimba mwimu pata gana kupita libya kumpeo. So, biyetuwa kafuna wabi ya ga, nje mkwala gana ya John Blaq ane Irene Kayemba, siya awa nukusudio uka, bana babi dibayi nzoku mabeda basamwe ya, kwa isoso wala kubeda ngo kakasanyo kuchintu chotala. Ya chimanyi. Wajira ba. Asobolo jimara. Wajira ba six pack ayo. Uyagala baka kore mama. Abakazi wakala baka kore. Karibu uyagala zexi viranji ranji. Kuba yaka ya inamu kuguni. Uyagala baka kore inanonya zexi viranji ranji. Sisibi ya mugejo. Botunu lidori no tunyanono. Yaula. So mbufunza zexi viranji ranji ya kula mugejo. Kwecho Uganda. Vigambo vyo. No Irene Kayemba chategeza. Zexi mugejo. Nawe sikasiru. Agambi vyo vyo. Nanti guo gambi yewe vya ni guo gamba ndizeksi ya kula mugejo. Oya galaba na habana habana vikako. Nacho, na yu labi kawako kukwa. Oyeye. Oyeye wame na mwoposition. Ile wabadoge da serere. Wabadoge da yimbi lani. Nofu na Akabenje. Yina kina adengi ndo yimbi. John Blaq ya wabadoge da serere na nafu na Akabenje. Boyabade nga agende serere ku concert. I'm told, si ya ngambye, ni maulile gange genfu na galaga. Wabade ugenda kuyimba mu directions zabadeyo. Ngabano nyobururu. Bakande tibabade basatu, abantu wabulile wabade ugenda kuyimbi na kuwanyo ya taina mikisa. Oye, ye baba. Eni ndakwe ya kalide. Bama, evo. Bama, switch enku gamba, wabade. Kakati ye, nze ndalisi mengu ngeenda kuyimbira. Ube yangu vila, chilo na agamba. Yabisi nga tungenda biyo gerango tuse kuburawo. Na tunako deposit na agamba. Umumanyi deposit. I know. Oyo we chilo yo. Sewaka, ni ngamba argeti. Ekabe. Nekabe. Wajukira walako. Tupa tunantero tuka. Mani muluka ni tujia kukubo. Najira wangebuse. Yonane. Gitande obo edi. Na eba ambitwe wazamu kama katondo yo. Isodene tuwa nyanze ni timu yange teri yafuna vizibo kujia konza akagaro koba akate makero msala ya garo mlema nze wendi wano wahane danyo wubulema wubutai weri
Ebera ekyogere. Bulema bwo butali bwere dawo kayemba afira waga batugendera okaseri wala. Babalira mubalema. Eh ndi mulema. Ndi mulema era mudeka mchibine echo. Ndiye kuwezo. John Blaq wa